tuli wa makulu ye tambula nokumanya nga tukusunsulira ebikwata ku bulamu obuterekera yo. Uwe wao, umwezo guo kusatu na kutu kutandise, tuchebaliza Katonda, ila chikaziri nyaze za kaita kusawa, esatu kusolta femu kuoli, webali kubango chatu uliriza, webali kubango otuagala, webali kubango otuwa matugo, every now and then, guo gama tinze kumunyu, siso wala kubanga mvako, kuchikumi mwasamvu, aka umuza zilo mchibuga Kampala, ye radio mama wazo we kuweleza, tusinzilo na mchibuga Kampala, waguru mutala lungu jia, wanuwe njini junction, yalubili secondary, waliwo police au wenyini wali chitebe chukuru cha salt nchogera okuzigirira gwe mkwanu gwanga kola business nga wandi etazo kulanga no mkutu oguli national vamu kulangira kumikutu nga nebu obuka district ye muyo kayo kabwet station hiyo mweri tewali ajiulira. aka wanji ngotanise na kurumba na bantu ne mkwanu gwanga omugo tukole mirimo jejimu ya yagezaka ukuteka wembera ni mga njaga uteke ku emoro kayo tuteke radio yo butu ukena tete nguo chayo gira nkuwa sent. Ya mazwe mukama ya tuwa Soul FM tambula mawanga gona chukumi mmasamba kawumza zilo mchibuga Kampala chenda mnana kawumza bile jinja chukumi bile kawumza mkage mbale chenda mmasamba kawumza tanwe mubende chenda mtana kawumza zile mbarara chenda kawumza sari fotopoto ne ku Soul Media app nga kuhuli kuhuli liza mkwano wibali nyo wabali dedala abali wane mtala wa mayanja tuwa wanye chitibwa tuwa gala nyo tuwa sabira inanga tuwa gamanti we wow wande notusaba nina mfukamili fisanga ya kade mkwano gwango sabi yogera kone Katonda we yakuteka munsenu lwa kigendererwa era manyi kichyoli na kichyoli bakale no lwecho togayaranga okwogeranga ne Katonda unadala kwebyo byolowoza anti bikalubye dero no tuli mu kisibo ekyenda kwe 14 nga tutambula twegalira mukama okujja wejje koligo alijirewo ddala obere ddala wa mukisa nga bwe gukusuubiza nga bwe gukulaganya ogukwateko nkuzigirira ekifo kiri kimu kyokka ettake tukuvu wofu kamira bwoti noga nti ai mukama mfukamidde ku ttaka lye wampa we wow mpo omukisa gwange ye Canaan land kwate kubo gene ko Canaan land House of Prime Ministers International ye church makere chikoni wetusangibwa fukamira wansawo esawa yonna wogisangiranga nzigule kanisa yingira fukamira wansi saba omusumba Allahuzi ya Bujjingo yafukibwa kama futa naba weleza bo naba House of Prime Ministers International webalio kubanga bakuweleza munch hour noluna kuruwa lero kutuso luna kuruwa kutano oh my goodness tuina overnight my banange tusabe nyo ensi Uganda weli ngebei yao mutigwa sabuni juli lilo kugule nsawu ya sukari chichiche tuliko mu Uganda chichiche tuliko mu Uganda. I will not stop speaking about this. Ba member of our parliament, bannabyabufuzi, mulemenye okulowoleza nseno tumusobola okuteesa ebintu ebigasa nseno ng'omuntu asokerwako wansi takyasobola kugula kitole kya sabuni kunaaba. Ekyo nga akankyogedde. Authority empeebwa okwogera ku nsonga eziruma abantu omuzindalo guno ne gunteekebwa mu maaso sisobola butayogera ku nsonga eruma abantu kyannaku nti weetaaga almost omutwalo gw'ensimbi mulamba okulamuza omuti gwa sabbuuni okuva ku dduuka kyokka ng'ate kiro y'emmwanyi tennaba kusukka ssente zigula wadde kitundu kya kitole kya sabbuuni tukirowoozeeko bakulembeze baffe ku mitendera gyonna okuva ku chairman NLC 1 okutuuka ku chairman NLC 5 member of parliament okutuuka ku speaker waayo LC1 wa NRM kutuka kusentebe wa NRM okuntiko National Unity Platform bannabya bufuza balwani ye dembe lyobuntu onone bwe gwanga ngate munaba kuogera nnyo ku lutalo lwe Russia ngate munaba kuogera nnyo ku Ukraine yakakube nnyonyi mmeka tusoke tulowoze ku munnacha gwe ku munnabuddu ku munna 40 ku munnambale atacha asobola kunaba kutukula nga sabuni tamulina tudeyo mu bikola bya mapapali ANC ya feje mwagari gende akonkaisi zao and I'm not going to stop doing this tuweme kubuza abuza nseno tuweme kwefulaba talaba ebe ya sabuni buwaba wechi nchoni chisobro kolebwa chikolebwe mterezo mtu wa wansiba mbita nyigirizi wanyo kutuka au mwini nyisa mafutaga mwabavu gemuruka na yaka sabuni ya mtu wa soboro kafuna hee wa magu eda chika zezo tambla no kumanya ye program nze aka Black Lives Matter Susan Makula Nanta Bujjingo ono nsonyo mami nze ntandikide mkuyomba mbuuliza kubatuuliriza
Wasuzote ya tuuliriza, tuwebaza mukama anti olibulungi, tuwebaza mukama anti ya kumye, oinzo kubembera waluwe kunyiga, oba waluwe woko sedwa. Nyamba kukuwe kumuranga. Ogwa. Omutigwa sabuni gui ingiro omutuwaru. Ate chizimu mu Uganda be, na ye kachichiri wakati ya mafuta gata nisokosewe nyo. Ololu talo ulugena maso monsi. Nini watu tufunebio kwe kwasa? Sibi ya kwe kwasa. Batu gamba mafuta? Globally entali ziba usobolo ezeze nsibu ezitio. Hey. Zisobolo kosa pulichimu. Batu gamba mafuta kwali kugema bantu kuboda. Boda nebajitane gata ka. Katilutalo. Katilutalo lueruli wo. Hei. Aa. Nekala resa buonji suti. Ateba na Uganda nebajitayo kubeyi ya avyo. Tebabisa. Tebasa. So echo ministry ya trade ya ino kubange biingiramu. Bechikuata kumutu yami. Kale. Eda chika sezo. Zitambude tuliku Salt FM program Tambula n'okumanya Susan wabaa womanya bulichimu mari dad sana akabyoba doyomba tujja kudamu kuyomba Susan yaze wa mama tutandikira tuliku mulimo ogwokubiri chetunaita side hustle over side business yo jogamba jenja gala okola oinzo kubo badeto jirowoza angako ngoli kumulimu oine miaka satu mwe tano oh. Chitegeza emiaka osigaze miaka kumi ejo okubango ejo kola ana chitegeza kati oina kwe chekingeta nejidako ejo kola siyo kola ntitokole na ingo ina amanyi yes aga sobolo tandi kechi ntungo sobolo kuduka novano no dawali jewali hawa kola ni kwa tanu ni si chechimu si chechimu so miaka bwejiwa jitambula omulimu guno tuwa gambi chesokira darato guta omulimu guwa mukamawo kola kevi ntubinji omuntu yenna yenna bobo okola webu zeruache okola era chichi chononya mpulida so of course abasoke ekisokera dala abantu baba banonya sente zitunonya ezo zo kubanga ze zigendo tuyambako okutukiriza na fe biloto bya fe na yetu soke ku sente waliwo abantu nga si sente era babosa abamu kiyige waliwo abantu abamu abakolanga si sente just a sense of happiness satisfaction nti nkola sente nzina neni ngo kubera ku mulimu nga mugagga nga ayagala okukola nga chimuli awulira mulinga ajjudde nga obanga mbentya satisfaction nga awulira mu mativu nkera kumacha nengenda nenkola nina chenkola echange waluwo linga ne sente za family yazifuna azirina nenga awulira ezize kankwateye zango bajirie 5 oba 10 akera nagenda nakola so genda at least ofune ku mulimu echo naye n'abantu abala kyetulina mumanya nti emirimu gino mukama wakuwadde opportunity akuwadde amasannyalaze akuwadde amazzi akuwadde buli kimu kyokozesa oyongere ku kumanya kw'olina skill yo yeah. Kati mukama wakuwadde kyotasobola kwewa kwe traininga akuwadde training otyo ku mulimu kw'oli sente ezo zitunulire naye ate tunulira nnyo obumanyirivu bw'ogenda ofunawo obwoyina okutwala mu kicyo obumanyirivu bw'ojja ku mulimu gwa mukama awo waliwo abantu abamu ng'ogyeko skills abantu abamu ebintu ebimu bye tuyiga tuzuulirawo talent zaffe ku mirimu yes talent ng'ozitadde wali waliwo kye tugamba nti you earn respect ng'okola ekitiibwa kye bukuwa ekitiibwa ky'oweebwa oba mukazi wo abaana bo ku kyalo bw'obeera abakulaba omulimu gwonna mukama wo at least kyakuwadde akuwadde ekitiibwa aka akikuweesezza akakeera n'ovaayo kyanagamba mwami wange yagenze kkola abaana ne bagamba daddy akola ya tu edda nja kugereza nti omuntu bw'agamba nti nkola mu Bank of Uganda ne bw'aba akuula muddo Chimala nagwo mulimu akola mu bank era obujagendere nnyo edo ofere bwabanga nnyo mulago omwo nga basawo sibe bafere naye nga abantu besiga buli akola mu mulago bakilina buli cleaner kasita yo omuntu aba mu uniform amuyita musawo nga bw'olaba buli muntu alirana pastor bamuyita musumba mpulira so obo wesige kitegeza waliwo ekitiibwa kyolina oba oli cleaner oba okola ki waliwo ekya psychologically abantu oba oba tuninze nti odeserving okuwebwa ekitiibwa mu bwongo so omulimu gw'okolako at least acknowledging anti mukama wakuwadde ekintu ekitalabwa ekitakwatikako ninga kya muwendo
Very nice. It is respect. Mm. So bobo vude no bobo vado funo bukade kumi. Mm. No genda no de waka. Mm. No malawe miyeze vili nga wuka dobo kumi uchi akuli sabuli akula agamu msajia ono tacha manjiwa amgoba kumuli mtebatu niya sete zoina kwa account nebo babu luna kujane nkoko nga tokola aga na ya mtu ya simu bisenta azijawa ba amgoba oh kati HT wa chintu chikulu nyo oh yes chiringa wetuwa yogira kulu muku bachala haba fumbo mhm omusajia chintu cha soko kuwa buli omuchi atasobola kuwa chitiwa nti mchala gundi akuje kumwana wa gundi duli wabali wa kurifaringa koyo mwala wa gundi kati ofuka mchala gundi uyo nantaba aha kati chichuka oh yes so mukama wo echicho kechiti wacha kuweseza chisoka ne chikuwese chiti no wo mtu ya chikuweseze chiti era chibale chibale nyo ebintu bye tulaba bileke tujja ke byamanya ate bye tutalaba yes nkwagadde so kati at least kumulimu oko kogenda okola oina respect jogenda ofuna ogenda kufuna walo chiwaita job satisfaction no manya anti banange nakedde ne nkola kino nenchimaliza no chimaliriza No matira nti olunaku nina nange chenko zemu na ye waluo che tuita networking kati ya chenja gaya tunulile konyo networking buli opportunity joina kumulimu guamu kama au akuwade cheba itabantu okay nekabaka ataina bantu tabaka baka Bible weyogera weta agabantu yes abantu bano oino making a sure nti kangereze nti salt media ye human resource akuwadde omulimu ebalwa bajikuwadde naye buli mukozi gwokola naye bakuwadde potential client wo chechisoka potential client nti boli botandise business nebwe baya michungwa oina abantu bogamba nina bano bensobolo tandikira kantu ayi rita kamyo muchungwa gugule kati basose ne bakuwa abantu abantu abo be bantu bano betugamba nti banange nina akabaga kankubire kugundi mukama wa shia kuwadi mukama wa inzo utakuwa sente za mabugo akuwadi abana akuzikirako takuwadi za mabugo akuwadi abana akuzikirako kubanga lewa akuwelezo bukadevu tano kampani yena agamba bakozi mwenate muva wano botu kayo bagamba ii na bakozi nebata muzikirako bakozi vane network akuwadi network ate network yetukola chetuli beba ntube tuino kujamu sente abantu siba nguba kufuna ogamenti nayo kankere kumachakali kangeze ntundango ye nkerebu kazi nyingire chivuga nganzi tembea nti nyingire ma office gaba ntu ubo gena kutomera butomezi ani tiba jena kwesiga nebu ogama ntandi se aka ka side business wa nja kugereza wanogwente lula bahufa ufa kugwa kwa bugina ngambo butungulu galiki michungwa nimu bichi bwa kubabisera nofuna muko kunsonyi nogamba kale aka ndetera yoko olusi nga tewandi guze na ye kati salt yafuna market ediwo okay. Nagamba Mr. Lumo toyota gagenda nga mukatali kambi kulete nsebuli kumacha ntumanga butumi bobuli mulaba mumuroka za wano bobuli aha ogenda laba so omulimu guno ogutali mu musala gulimu yes. Network gulimu abantu gemanyi gaffe mukubanga business za physical akulana so that. Mukama we byakuwadde sento inzo gamba kan resigninga bibyo na yeto resigninga nganga tomaze kola network abantu abamu tuyiga okubera na abantu mukama we akuwa omulimu akuigirizo kulagana na abantu bota manji jeba akulida jota manji jeba va no kudiringa ne pressure mukama wo akute mikwano je najikuwa katika ungereze kusalt media bobo kula kusalt FM house of prayer pastor Bujjingo ababa kuwade era toyinzakira no gamba teyampa sente nyingi ngoli mwogezi kumikolo nga tochogera nko kumpeo nga tachikusasuzangako okitegeera kitegeeza mukana ne gubo mutwalo gw'abantu at least oyinamu ebibiri abalokole bakole embaga werange mukayi musumba ninayo kano kanekano
juza ntuso ya ngaba nanga masimu gangsta nezi jako konako pani bamulia pani mikolo hey. Bichi bichi oja kwesa nganti kati sente siza katonda za kutadeyo kufuna akuwade da akuwade bachita billboard yes akuwade chipande salt chipande cho teka ku abantu bakumanye hey. Sente zote ziri ku salt obuka dabiri wononya uli mouse of prayer nti abantu bebo nabo nabafuse bantu bo what kati chibuzo chiri nti go o utilizing opportunity jofunye what mukama obulirwai mukana ayanjula abakozi nayanjula ba client obabe tuita ba sponsor abamu makampuni agenja ulugaba na abantu bwe batyo yes na kuteka mu office na gambo li secretary wange nga kuwe mitwala asatu omanchi akoze buli mukwano gwo webei mukwano gwo mumanyi kubasokera kugwe basokera kugwe kati ebuzibu kwe kuloza nti bwo basekurata igenda nyini kampuni omanyira no vuma no okola chi na yakuwadde abantu be nti agama no kugamba nkubira nyambo nkubire ko Pastor Bujjingo omugambe tugenda kusinkana kusaba mwenda buli Pastor Bujjingo bwafune simu agamba aka gundi ali atya abadde agamba nno usikane Pastor Bujjingo savings e namba ya secretary wa mukwano gwe oh yes chitegeza singo geza notuka ku salt erinya lyo ne oliogera bakumanya already akuwadde network na ye ekizi umubera ku mirimu abantu ne jemu abantu mubera ku mirimu ne muyisa bubi be mukola nabo ne muyisa bubi abajja mu kitongole ekyo ne wera bilanti abo ate bwova mu salt ngokoze business ye yemabbali kwe wandi tandikide nti nogamba banange waliwe mirimu nga jiwa sente nyingi oli yeah. Akunganya capital we nga inawo obukadde ne 10 obukadde obwe 10 natandika business ya kusubula masuti bwatandika business ya masuti omanyi client wa soka bosi we owo kubiri mikwano ja bosi we of course ojana mwa msumba nze gundi nayo rayo sije kusize ku mirimu ja mukama wange aka yeah ntunda masuti katonda ya kwanjula yodda mungeri endala sokati omulimu guno lwaki sagala oguveeko gwe gugendo kuwa abantu botandikirako mu side business yo bobo okutunda butunda bebana abasooka oba bukamule oba sibukamule bobo otunda nanasi bano bebasooka bonna balya bobo otunda bumonde ekintu kyonna kyotunda buli muntu gwokola naye asobola okubanga client wo customer wo so kati boso wa kuwa abantu akuwadde skill obumanyirivu nokera nogamba na kusolti nkozeeko emyaka ebiri yakuwa opportunity okola okufuna skill yo yes ekizo kiri nti bo engeri gyoyigidde kusolti wawala wosobola ogitwala nti nsobola osaba omulimu wana at least webagamba olinako experience salt mweri yakuwa experience eyo of course tolinga atagenda ngako kumpewo ekyo nekigwa nogamba habwe mazijeko skill nzimbi abilities zange nsobola okukola kino nange nakizula kati nekino nsobola okikola nekino nsobola okikola yeah. Talent yo nojizula kati abantu bano singo bakubire simu bazikwata oba bagamba twaona enkolagana iyo nabo be yakuwa omudala gukuwa ba customer ne bafuuka bakwano bo bwosukka omudala gwennyanya notandika business endala abantu abo bennyini singo banga abayisa bulungi ogenda nabo newe basaluni osobolo basiba kitofu bobanga ovuga boda boda nga bakozesa boda CEO tobeeranga conductor gwoba vuga kitegeeza babo kati oli in charge ebyo kunyumya ku lutalo lwa Russia lwa Ukraine bichi bichi tebikwatako yeah. Ebikwatako ye muntu ono gote nomugaba nange ka business card kange kekano kola ka business card babukola ako obwo mtu alowinzo kwa buli bibiri yeah. Bwo malo bukola buli ava kwa mugaye munange ye namba yange bwo bo inanga choyagala no ku delivering ya nzo ntuma mukatale ne mbireta of course na yate osubulo ku nsobolo okufuka nga nze nkutwala nga nze nkubiranga obasa wanyaza akiro nze nzija ne nkuchima okay so ogendo laba abantu bano katonda abakuwadde kati omulimu guno tukusaba ogwagala ennyo togukyawa lwakuba waliwo side business eno twagambye nti guno omulimu gwe gujiriisa bwe gumala ogiriisa awo n'otandika ofuuka musiga nsimbi
no investinga. Yeah. Kati bo investinga, cho investinze mu, checho msumba chabadayo gerangako. Gwe mulimu go, bobola banga investment ye ya tesi gwe mulimu go, chitegeza ocha ino investment ye za lisente ezikolo mulimu go. Kati ya wetu asembe nti omulimu go wano ogenda gukolotia sente wano zinatuka anga weziri okolo mulimu go. Ngatu chachebuza kusolte fe mkuoli waliwo banafe nze ndi muna bitone elambi ya garanyo waliwo abana bosanga nombuza nti okola mulimu china gamba nti ndi muyimbi ndi muzanyi wa katemba nga gwe mulimu era nga yasalawo okuyimba gubeera omulimu gwe. Ekikolwa ekyo kituufu kyebogera Uganda kituufu ne Uganda ne Africa njagenda ndoza Nigeria South Africa ezensi ze zituuse ku standard ebeera nga ekitone ky'omuntu ekiri mu ati omwo gufuuka omulimu nga asukka okuba nti agenda n'azannyo omuzannyo nga baba ne office nga kati nga bwe tunagamba nti bakayimbira yes ensezo che bayita bakayimbira kikusaininga nga kikuwa musala nkulaba tebagamba jangu akikubye jebanaita Eagles Production ebano musala ogwo muyimbi na hakatugeze baziita record labels yes basa iningo muyimbi ne bamwe nyumba ne bamwa bulichimu ne bamwango musala ngo mulimu gwe gwa kuyimba bagringa bakolinda gano zawe Uganda tenatuka kweyo level era yinza okuba tennaba nalabyeko nga bagenze mu parliament nabalabye ba John K nga bali eyo katube ne subi na ye Uganda tennatuka ati okumange asasulwa nga muntu avudeyo nagamba kati nsasule musumba ine kiroto kyokola record label ya balokole era tukiriza Katonda kijja tuukirira amina so nga osasulwa so Uganda since tennatukawo ekirabo kyo tekinatuka gwe tekikuyamba tugunna fuuka mulimu kati ekirabo kyo Katonda mu Uganda kikozesanga buweereza kuyamba yes. Balala naye ate eyo abo boyambye be balina okuweezizo still abantu boogamba boyise ku event abayimbi bannakatemba muyina omuze abatuulira nti benjogera nabo muli ba users bakozesa otyo omuntu gwayise ku kivulu kye ye muntu gwe yetaaga kubanga omuntu asobodde okujja n'akuteeka mu sente ze n'omugamba emmeeza ya kakadde n'akasasula nono w'emitwalo etaano n'agisasula n'ew'ebiri n'enkumi etaano abo bantu bo ki ekirala ky'osobola obbaguza ng'oggyeko okuyimba Pastor Cedric owulira ki ky'osobola obbaguzayo ekirala nti olaba obayise mu kunyumirwa obunyumirwa oli n'agula emmeeza obukadde butaano yes singa okedde ku makyanga oli mu real estate ng'otunda mataka genderera kangereze ku message Semakula aine ekifema kindye papaz naye okimanyi restaurant ye ne mu covid yakolanga naye ekola lwakuba ya message era singa Makula nkera n'enzigulawo naina restaurant n'enzigulawo restaurant waliwo abaliyayo kubanga yange era kitegeeza abantu abazze bonna ku kivulu abakwagala ba client ba wantu ewalala bagattireke ekintu ekirala ku kivulu kyolango bagambe bana bataddemu ensimbi abagula amataka abatunda amataka business yange so bobo jagala nze mwenyini mbulira fani wo atagenda kujja tekisoboka so kati talent za abanna Uganda za art Katonda aziba wadde musoke mugamba abantu bali kyagala naye abantu kastaba kuwa Katonda bwakuwa abantu sente zazi kuwadde tomubanja katono nnyo shameless musicians of Uganda bapangisa n'engoye zikola video nenga asobola okukola boutique va mu kola boutique okupangisa olugoye kyogere buli muyimbi nga ali mu kiti ekimanyiddwa buli business gyokola basobola gisupportinga abantu kubanga oyina bafani bafani bo baagala nnyo okwassociatinga naawe yeah. Naye tebalina ngeri gye bakuwa sente paka ng'oleesa kivvulu
Ate bw'oli tuuka n'obeera nga tokyalina nnyimba nga balina omulala gwe bawagira gwe tokyasobola bakola mu ssente ogenze kye bayite okumanya ebiroobyo. Okay. Era genderera nnyo abaana be bagamba nti kale yaliko naye talina kye yakola, yaliko n'afuna yali talina kyazikozesa, teyalina vision. N'azikyakala n'azirya n'ayambala ebintu ffe bye tutategeera na bbeeyi nga ye eka yabitegeera. Gyeyambadde engatto ya mitwalo ya bukadde bubiri, omusipi gwa mitwalo kinaana, necklace bling bling za bukadde bimeka, mbo yambadde katika nkuulire ntunde engoye. Engoye lebo zo kankose brand Gucci. Gucci ya China nawe gyoyambadde gyogamba oba agiguza eitalo battaka oba wa wonna bwe tuzambala. Mu bantu betuyita betuyimbira aba concert nge kivulu kya 15 tebabyawula. Omusangane yayambadde kaguchi kake 5. Tebayawula ezo lebo zikolera bivulu bya Serena, ate ne Serena kisinziira. Yes. Waliwo mwami omu Bill Gates ye muntu ayambala nga bwogamba omugaga talina nyambala. Ayambala a printing t-shirts ze agenda ne bazikola ziri plain. Ne jini ye nga toze businika buli plane nga bwono ogula buno obwenkumi 5 obo bw'omutwalo gumu kitundu naye nga nungi. Nete kuliko kigambo lwaki bamubuuza lwaki tayambala labels. Nagamba tasobola wagira business mwatali shareholder. What? Uli ya statement yeyo. He's not a shareholder mguchi, techimuka katako zambala. Why should I advertise? Ya gamba, Wendy, gubaita Bill Gates, ndi influencer we nyambala Gucci anfuna mu center ino kusoko kunsa solo jambala. Oliko Salt FM Tambula n'okumanya ye program tukomeu Salt FM kuoli Susan tuchali kumulimo gwafo gwokubiri on challenge nze nyo somebody ngo ina line kusimu yo. Eriko oina masimu agasuka mubitano ezo musumba azogera kama abantu nebanyiga ekirungi pasta tejja kusensa nti ajja kulira njiri. Okay. Olina mikwano jo Facebook account ina 5000 plus. Bonna bakugoberera nenga bakugoberera otaddeyo kya kuseka toyina business. Nga tekinnaba nagenda naba ku social media. Tubadde tusooka kwogera kuba artist bombuzizaako. Yes, abamanya mu Uganda abayitibwa abayimbi bannakatemba bandi bonna baserebu muyina okumanya kyemuli. Mwegendereze nnyo omuntu agamba nti nkolera kino nanga nkuwe kati nze kankusale nge enviiri gonange akufunamu abantu abalala lukumi nga akusaze gwe enviiri ze wandisasulidde emitwalo ebiri gw'okwogera obwogezi. Kati echi Bible egamba omuntu alina ekitiibwa n'atamanya bange ensolo ezizikirira otyo temumanyi kye mulina. Mulina abantu. Waliwo projects abantu bagala nnyo tuyingizaamu awe Canaan mu church girl. Nebo nabonna target yawe bawala bebala ba Canaan. Bayite munze batwala abaana kati fate betatera kukola bana abaana olukumi bebalaba balaba ba customer baabwe balaba ba customer atenze ndaba buweereza nebo business person alaba customer obweleza. Yes. Yesu webulina yela chitufu nobu one walotia abantu wabambala pads bagule ngoye basa sulachi uja kulaba ngeira abantu wabajia kudayo. So temuma nyiche muli mu Uganda mosango muimbi gubaita aka ngayamba de t-shirt iliko Don Moen nyumiza nyinga nukuchimanyi tachimanyi no ngachimanyi yo Don Moen namulanga ngayita ina t-shirt iliko ye mpulira nga osobola tuka ku concert. Yes. Company neveri negamba tugeze company negamba bajita Salt negamba feka tuamba za abantu t-shirt ku concert iyo nokiriza ne bakuwa bukadde bubiri bonji bakuwa kamu ne wela bidanti yo company wadde okola nayo deal nga kuliko aka nabo ku mukono ne batekako company yabwe. Yes. Boba manyi kyolina era omuntu yenna kasita amanya kyolina na chizula ntigwe tochimanyi cheba itoku kozesa exploitation ndiba ku exploitinga nti buli muzungu Europe emanyi Africa cheri na Africa techimanyi so they exploit Africa. What
kati cheche chitawanya wana abayimbi tutunulira abantu n'abasambi bomupiira abayimbi bebweru nebweba boxer buli lwola ba Ronaldo nga yeyambudde oba anywa mazzi oba ali mu kisaawe boxer negezeera bikanga eraga nti Adidas ezo sente era bwe kiri kazibe socks kazibe ngato kazibe saluni emusasula si swap mukati kusala olwange chiba bo chiba bamba nyicholina nti aka aina abamugobera ne baba batano abatano abo singa bajja nabatano oyo buli omwa ina batano katushibale bwetuche kabochi tegera kinumye nyate makula bwakulangira saluni nga jasibira nga nchogerako abangoberera abatano ne bagenda yo nabo baina abatano mabega wawe chitegeza from 5 ayingi dabatano emirundi etano abiri mbatano abalala naba abiri mbatano kulika abatano olaba network we expanding ze egena mu saloon out of experience kati gwe bakusibidde na nolange ekintu ekimuyingiriza abantu akakadde dozo ulira kati wano bayimbi ba wano kabe munakatemba ayambale enkofira omuyimbi ayambale enkofira ngeliko Adidas kankwecho okulabirako Susan mumabala wabweru eyo oli akwata I'm sorry njakwe sinyaita ninako mtawana akwata eri nya chameleon namkubira chameleon oli wa jangu onywemu namuita chameleon neba neba biri namanya nti yo crate ya bia ya mitwalo mukaga mwe 12 najiteeka ku meza wepa na yebale badenywe sabantu bana olwokuba chameleon achamye nanywerawo ngajuza amanyi sente zakoze chebaita chebaita investment business person yotula no chibala nti walu abantu nga tebafayo kukolera sente nga tafayo tejeta china ko buzivu kati tuyigenti ya mikwano jino tejeta gatua sente nga tulwadde yes obanga tufeedidwa tuina kola businesses zitu batuwagire walu omuntu nga mukwano go aka nga katugeze akani makula tuliba mikwano ako ina restaurant yeah obo ina saluni ningamba aka kanzie sigenda kuwa chikumi necho but emia kutula kau netuwe kubie bifana ni netupostinga yes elabia tuwagala chibaita influence oh Pastor Bujjingo aliawa oh singa pastor akena nagamba nze emere yange mchibuga nesiga restaurant yemu omanchi abajikoze buli muntu yenna akiririza mu Pastor Bujjingo eyo restaurant jaba yesiga na atamukiririza mu era jalaga so eyinza okuba side hustle ya febe bantu abantu bano tuba web business ebajja mu sente omubirobyo ebirobyo ebya katoria nzo gamba ebirobyo abantu ba celebu bichinedda waluwe ebirwe ebyamanyi gwa gobuvubuka yes ebyo birobyo wakati we myaka 10 no mukaga ne myaka 5 oyine ebiro ebyo kunonya omulimu nebyo guwewa no gukola osobola tembe yenana sikuva kumacha paka lwagulo osobola waluwa abantu nga sente muzisukke konnyo nonya opportunity eyo kola ngenda kuwe chokulabirako tuina yes olunakolwa jo nabade ni nomvuka gwe nokusinkana ekifo cha church gawo chetwafu na tetuna chilanga we chiri nga tugenda tandiko chira bya twetaga au muntu asoko okubeerawo nga caretaker no muli mugwange to ah ane dasebo no nya bavubuka sagala bantu baina bavunanyizwa navudde wate mama na abana bakaba so tunonya caretaker chitegeza make sure ekifo chitukula gego mulimu yeah uchifoche nyinyi chetwafunye nga chiliko ennyumba iyo kusula mu ye wetwamwade ogamba ntumugamba ennyumba tugena jikuwa iyo kusula mu ebyemmere biba bibyo tetuteka ko bade ni eyo bwirabirire ekifoche bwirabirire ekifecho na yebe bena bena nasose mbuzo okula mulimu chinangamba ntembe ya nanas ozimaji zino nogula mukatale nogobe mtu kango abe nanas nembuzo ofunanga mmeka nagamba olusi nyumba olusi nyumba ne mampa nkisa nyumba ya mitwalo mnana bichibichi chitegeza omuntu ya inzo kupata saving anga ko mitwalo abiri omwezi so ne mugamba ye kati ne manyo oyo opportunity ne sobolo mukolera de sente se nyingi ne mugambo yagala sente mmeka tukuwa ennyumba amazi gaffe amasanyalaze gaffe gwe welisa nkulaba
omwezi oyagala sente meka? Mufubuka muto. Nagamba mitwalo atano. Ha, oyonga mubazi. Gamba mitwalo atano anti nyumba yaffe. Okitegedde ekyo n'amasanyazi n'amazzi. Nte sisobola kukolera ziri wansi eyo. Naye gwe akyogera mutembeyi wa nanasi. Asula mu nyumba ya mitwalo munana. Noluse mulema. Mubyayo gade yagambe bamubanje emyezi ebiri. Ekitegeza asobola ofuna kuna ye aino kulya, aino kweyambaza, aino kula transporti, okakana rusi pamita savinga chinene. Omulimu kyekyagu mulemeseza. Taka watano. Wachi yaddayo na abera munana nsize. Kati echo bwongo kuchibala nti bakusavinze renti. Mazi, masanyalaze, toina transport ya agenda kumulimo. Oyingiza mmeko omwezi. Wadu ya mba de maski. Aa. Tiyate kede mtuku wa diri ngana ye. Yaze kusolti. Awa. Mwana anke. Bobo uli ya kumau. Ufuka mire wansi. Gwa agenzo mwini. Simani kudamu kubila bantu. Kati njagala kugeriza nti walu waba vubuka. Nga wetaga opportunity. Yes. Oyingire mchitongole. Yes. Na inka stanchi ingi debu enti visika debu jatandikira. Kubanga opportunity yokula mbitongolo inakubeeramu. Yes. Teba kera pasta soo ya kera ukezi na gamba banange nonya jeno manager wa salt nalanga waluo chevai waluo kuchiranga ne waluo abantu okuzibwa boba wasoma era abantu abasinga boba wasoma ngoli wa degree kwato omulimu gwona mchitongo ene boba cleaner empapula zo sigala mu human resource nti oli wa degree baba no nyo muntu basoka munda kati nti ebiro bya buli muntu muina amanyi gebiro tunulira risks nti ndi kukubo natu ndo mwana ne mugana yo chimanyi kukubo kwoli walo risk yo kutomera ngoduko gabe nana sio nabi natabiraba ebyo nze njagala atano. No, omuntu bw'amanyira sente z'olu naku na ezo. Mfunye ye tano. Na manya nti anyuse nali yelinda azina nali akatogo kena agena na chakalako. Guno omulimu gw'omugamba nti osula wano w'osiiba. Ababa na bataba bachayagala chakalako. Agenda mukomera. Ali mukomera. So, omuntu oina opportunity oina ebiro by'emyaka jo, kola, ofune side hustle. Ofune sente bw'oba oli muvubuka special abavubuka abalenzi yeah. Wetaaga okusevingira nnyo abagenda okutunuulira Consult FM kwoli Susan otutemetemedde ebitiibwa byaffe obutabikozesa n'amannya gaffe okugaguzanga abantu abalala nga tetugenderedde nga totegedde n'olaba muntu kwesibako buli waba asimbula akoliwa nakuteekamu amafuta nakuwa lanchi ne supper naye nga ye ayina kwabalira n'ogenda kusomero ly'omwana nga abasomesa ne baagala babakube ebifaananyi ebiri official ngoli ne director oli ne headmaster ekifaananyi ekyo baba manyi kye bakyagaza bakiteeka wali ku gundi wano batimba ebipande byabwe ku gate ne ku social media zaabwe nti omwana wa Pastor Bujjingo asomera wano bo kibamala kale kibamala era singa pastor akera nagamba mutabani wange naasomera mu aka secondary school e Kanani oba wedde Mwana nge mtuwa na pastor so, aka secondary school so oja sanganga chiri yao so tuino kubetuwe vyo nabe natu bikoze waluwe chintu chetuwe tago kubanga tutunulire nyo omuntu yenna yagala okubane business oba mulimu gwa family botandika butandisi nga tolina sente bachiita money management okumanaginga sente fena tuiga buyize tuina background financial background fena mbi nti bwetu kuzibwa bwetu managinga ensimbi what bwetu kuzibwa bwetu managinga ensimbi otegeza naba abantu bwetu bera nabo waka sente bali bazikosanga batya oho then noja notandiko yingira musomero nofune mikwano notandiko kola katingo yingize zizo yeah oyingize zo kwesasuza ebiro byonna bye bataakuwa ekyo gye kiri nkulaba kanzirie zange ne wabaawo oli nga center azifunye nga avudde mbuto bamugamba tereka oyina ebirooto oyina ogula kino kangereze ewaka omwana omuto omwana omuto omuyigiriza otya okusevinga teri mwana agenda tereka sente ekyo kimanye nkulaba na yo mwana asobola otereka sente ng'omuwadde ekyo ziterekera okugeza abaana baina emyaka nga baina bye baagala
na gamba njagala video game. Oh. Bagamba njagala video game chosoka ne bobo zilina. Mugambe ye, kale katunonye sente, katukole tuzifune. Because of tuwebu mugambo zilinezo mua. Wezi. Mugamba katukole ya beda disappointed. Neta inacha kola. Era jakubu za mami sente zaweze za game unti nedda. Netu saba no kusaba biteke mwesala. Mm. Omwana omutobo omuyigirizo okusabira ekintu omuteka mukao champola mpola ne bwali bakuze kati bwa amalo mmanya nti sente za kola kubanga omugambye nti katukole daddy talina achazi kola amanya ye sente za kola ezogula video game baina zikola na yo omugambo omanyi daddy talina awo sente naku zinasomesa na abaana awerera bawerera olaba otyanga obuterese naye bwafuna ne mugatta. Since video game wajagala, tani kumuwa angayo sente nga guomanyi omuwa culture ya kutereka. Aterekele video game ye. Aterekele video game. Chitegeza aizo kuwa nechiru ubirirwa, aizo kutereka. No kuchikolelera. No kuchikolelera. Kubanga, buwabachi manyi nti, kangereza abazadde waka. Ewake wange, pastor akira bukezi na gamba, niya yuzeze motoka. Nti aka. Na kuwe mitwalo itano ngabada inakuwa gumu ku washing bay achimanyi ya mitwalo gumu na ye chisoka encourage nzabala lokole emirimu echo kubidia zobwele itazikuwade akulaze ntio zinazikolelera kati eje tano activity jiteke waka rewarding ayo kabana abakola olabo babalate bakole bwakola no muwa sente mugambe by the way waliyo agala video game olabo otyango uterese ko lyako na yeze nkuwade soko tolekeza katonda kwa igirizo mwana mulekirawo kuwa abana viwe wayo vye kanisa abano bawa ntwala yechi uwe wayo mkanisa twala yo taithi ajazi kusabano kuzibazibe ajatu kaloze ntaithi wa mumu wa mua yo teba mujia kuchafu nye nze sobola kuwa mwana chiwe wayo cha kanisa na taithi boba tokola tokola era sigenda kuwa sente woi na kuminesa tu ogena mchatisi na chilabo cha kuwayo bonofu na sente tola kochi weyo ha kati messages sindi kibwa so omuzade wa mwana wa saving culture nata andiko terekira sukari nata andiko terekira kanyia kweleza nitu walo lavu ambije tulagawa na nituwa wabulichimu na ye abalala tani kwa kubaka tingochi igiriza nti omwana bwakera kumachane mugenda muduka no, ngokoze budget tugenda labe bintu ebwokola budget genda na ye muyigirizo okushopinga okay bwe mtu uka msupermarket na ya gale ekintu ekitali ku budget mugambe tusa londa ku budget chetuba tusaza tugule echo choyagala abana abato ye buntu asaza mu sukali abama nyinso bolo dianga temuli bwa musaza mu muzadde munnange tomugula tokayana tokayana mugule ge akamoto kakayagala. Uh-huh. Bwe mude waka bwe making a sure mwami wa muwa sukali uh-huh. Ono mwana tomu wa sukali ama nyenti ya sadaka sukali nagulaka motoka nagulaka motoka olabo banadamu kutawanya mu shopping katukomeo.